wabadde wova wompitewo kumpi na yafese ya ministry eyensonga za semateka eziliranide ddala ekizimbe ekya parliamenti nyina omubaka akikira Kawempe North mu parliamenti munnanupu Muhammad Ssegirinya ne mukyala wa Ssegirinya bwe balumbye ekifo kino nga baagala basinka ne minister omujja Nobert Mawo bamusindire ennaku yaabwe. Abasirikale abakuuma ku parliamenti n'aba ministry eya semateeka nga beegatidde wamu beezoobye n'abakyala bana ababiri era tebabaganyizza kuyingira. Abasirikale boogedde n'omukadde Justin Sanyu n'akajumba nnyina w'omubaka Muhammad Ssegirinya kaakano omusibe n'abannyonnyola nti kaakano yeesuubye aliina mu minisita omujja Nobert Mawo okuyamba mutabani waafu n'obwenkanya. Omwaka omulamba gwe bamaze mu kkomera balina okuweereza abantu baabwe naye bamusibira bwereere talina musango n'ogumu. Kyekindeese ew'omukulu Robert Mawu ankolere ku nsonga zange. Njagala mwana wange aveeyo mu kkomera omwaka omulamba gw'amazeeyo ali mu kkomera ng'ate talina musango. N'abagundi be baaleeta babalumiriza bagamba tebalina musango tebalina ajja kunnyamba ate oba gwe baabikwasizza ajja kunnyamba kuba naye muzadde olwedde. Bana ababiri mama wa Ssegirinya wamu ne mukyala we poliisi mu kubawooya woye basabye baddeyo enkya ku lwokubiri basinkane minisita Nobert Mawo gwe baagala bamanjulire ensonga zaabwe. Ye mukyala w'omubaka omusibe Muhammad Ssegirinya nga ye akandinda twaira agambye nti ebiro binaasula kukunadde olwa bbalemedde mu kkomera. Olwaleero tusisere tugamba katunoonye ku minisita omupya atalumaluma ku nsonga minisita Mawo naye eky'omukisa mubi tetumusanzeewo mu office. Pole okwogera naye ku nsonga z'ababaka Honorable Ssegirinya Muhammad na ne Honorable Ssewanya na Aran ebbanga ligenze embeera y'omwami wange sinungi mulwadde yeetaaga obujanjabi embeera sinungi kubanga ye yali akwasaganya buli kimu. Kyenkana kaakano omwaka guweze mulamba kasookedde nga gavumenti eggalira omubaka wa Kawempe North Muhammad Ssegirinya n'omubaka ow'amakindye West Alan Ssewanyana bombiriri ab'ekibiina ekya National Unity Platform ku misango egyekuusa ku ttemu ly'ebijambiya eryakyaka ennyo mu bitundu by'e Buddu era emirundi mingi bano bagezezzaako okwerwanako batwebwe naye na buli kati bikyagaanyi. Abakulembeze ba disitulikiti eza Greater Mukono ezimu omuli Mukono Buyikwe ne Buvuma batudde okusalira awamu amagezi ku nsonga ey'ensala ezibaawula ezirudde nga zibaboolanya ne batuuka n'okukayaniranga emisolo egisoloozebwa mu bitundu byabwe. Ekizibu kino okusinga kiri mu mazzi ag'ennyanja Nalubaale nga Buyikwe weesalaganira ne Buvuma si walambike ng'ate era wakyaliwo okukaayana ku nguudo ezibaawula mu disitulikiti zonsatule. Kinajjukirwa nti disitulikiti ey'e Mukono okusooka yali wamu kyokka oluvannyuma gavumenti yajabuluzaamu n'egunjawo disitulikiti endala empya okuli Buyikwe, Kayunga ne Buvuma. Abakulembeze ba disitulikiti ezo batudde Buyikwe okulaba bwe bagonjoola ensonga kyokka basazeewo baddemu batuule gye bujja ensonga zino bazinogere eddagala. Wabula abakukulumidde gavumenti ya kuno olw'okukekejjula ng'ensimbi zeewa gavumenti ez'ebitundu okukola emirimu ekintu kye bagamba nti kyandiremesa bannayuganda okufuna obuweereza obwetaagisa. Nnyini ntebe wa disitulikiti ey'e Buyikwe munna FDC Kanabi Jime agambye nti baatwala obudde bungi okukola embalirira nga basinziira ku nsimbi gavumenti ze yasuubiza wabula nti kyababuuseeko ate minisitule bwe yasaze ku nsimbi zino naddala ez'enguudo ebyenjigiriza n'ebyobulamu. Kyabuliaza amanya nti wetwamala okwaplodinga budget ejitwala ku ministry ya finance ate neekomawo ng'ebintu ebisinga babigyemu ekikiraga nti n'obuyinza bwaloko government balinga abaagala obutwala ministry njagala butwala kuba obanga gwe opulaninze nti njagala kukola kino ne kino ne kino ne kino ate ministry neetandika okuggya ssente ku bintu ebyo by'ogenda kukola then awo wabeerawo obuzibu w'amaanyi kuba bayimbandi tunyonyodde ne batuga nti ne batuweereza IPF endala natugamba nti Buyikwe. Muna NRM Mudungu Adrian Waswanyini ntebe wa disitulikiti ey'e Buvuma ategeezezza nti mu mwaka ogwedde gavumenti yasala ku nsimbi z'enguudo n'ebasuubiza okuzikomyawo omwaka guno wabula ate essuubi lyabaweddemu bwe baafunye ebbaluwa nti ate ku luno bagenda kufuna obukadde 30 zokka. Njagala kubeetondera
Ebyangu do byafudde neba mpadde omwako mwezi omwako kuwedde ogobye nsimbi basigaze milioni binabe Kampala muzabula. Nendoza ndi banazimpa financial yenu baluwa jenze na yone kusimu waji nsindi kide Museveni ya lakide nibuli district mu Uganda oba Mbarara oba Mpigi oba Buvuma milioni ya satu ulikuotu ulimutu yeye ya saise mbaliga saise mbaliga saise uluso saise uluso tuwali sente temunenyaba rodi ganga tuweba imiriza ama kuwa tukenda kaita munga mkuwa botonya anga tuweba kwekaka anga tutambula Mungeri yemu meya wa Kiyindi Town Council munanupu Fred Kagwa akukulumide government olw'okuba weerezanga ensimbi okukola emirimu kyokka ate sente zezimu neziteekako omusolo ekivaako emirimu egimu okuzingama. Ekizimbe kino okukibala bakibalidde miliyoni 9 n'essaawa zino sente zonna zaaweddeo kyovaola bakikoze ekindamiwa batuwa sente ate gavumenti nemala neguggyako omusolo ekintu ekiki ekikyamu banza otuwa miliyoni 5 ate gavumenti neziggyako miliyoni 12 ekyo kiba gavumenti twagala ekyuse oba sinakindi ejewo ekitongole kye bayita ekyapochuwamenti era president Museveni woba omanyi ng'oli ekyo kitongole kibi ekyo sinza okulemesa emirimu gya gavumenti. Omukubiriza wa setesezo wa Uganda Anet Anita Among alaja ni dabazade mu district ya Sembabule bakomyo muzo gwo kufumbiza ngabana abatenetuka olwekigendero ekyo okufuna ebyobugagga omusasi wa formula ngira Jime Sekabito abadde wongo kutwa kunkumula. Bino bibadde mu bubaka bwe bwatise minister omubezi w'ebyobusuubuzi n'amakolero Harriet Ntabazi ku mukolo abakulira essomero lya lw'emiyaga SS Ssembabule gwe bategese okusonderako ensimbi ez'okuzimba ekizimbe omunaaterekebwa n'okukuumibwa ebyuma ebyeyambisibwa mu masomo aga sayansi. Speaker Amongo agambye nti olw'omuze ogw'okufumbiza abaana okubanga gukyase nnyo gavumenti nayo esitukiddemu okugulwanyisa era alabudde bonna abanaakwatibwa nga bagwenyigiddemu nga bwe bagenda okukangavulwa. Kululwe minister Harriet Ntabazi asabye bannassembabule okunyiikirira ennyo okulunda ebisolo naddala ente nti kubanga kati bafunye akatale akaamaanyi e Congo gye batunda ennyama amata awamu n'omuzigo. Omubaka w'ekitundu kino ekyolemu yagasoda Ssekikubo yeeyamye okwongera okuyigga ensimbi ez'okumaliriza omulimo gwe baliko nti era waakutuusa n'okusaba kwe eri minister w'ebyenjigiriza era mukuba omukulembeze w'eggwanga Janet Museveni okubakwatirako okufuna ebikozesebwa. Ensimbi ezisoye mu bukadde 4 mwakamu zezisondeddwa nga ku zino speaker awaddeyo obukadde 10 saako owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba era ngono yakulira oludda oluwabula gavumenti n'awaayo obukadde 2 era ssentebe wa district eno Patrick Nkalubo asabye minister Ntabazi okubatuusiza eddoboozi lyabwe eri gavumenti okubalowoozaako ku misaala gyabwe. Nze Jimese Kabito kula CBS wano Ssembabule. Nya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Direkita wa kampuni asobola okujibwa mu kifo kye nga munnamateeka Joseph Ndawula wa nnyonnyola. Eka erifuga enkola ya makampuni lye tuyita Companies Act 2012 mu kawairo namba 195 liraga nti singa kampuni ebeera eyina direkita wabula neyagala okukyusa direkita oyo okumujjawo kampuni esobola okukola kye tuyita ordinary resolution oba okusalawo okwo okuyitibwa ordinary resolution nemujja ku kifo ekyo nga ebbanga lye lyalina okubeera mu office eyo terinnaggwaako wabula ateekwa okubaawo ensonga emujjisa mu kifo ekyo era bweba eyita olukiiko olw'okusalawo okumujja mu office ebeera kampuni eyina okuwaba members ensonga zibagenda okusinziirako okukola ekintu ekyo era neweerezaako n'oyo direkita gwe baagala okugyamu obwesiga obwo oba okugya mu kifo era meeting eyo eba etudde direkita oyo ayina okuwulirizibwa ku nsonga ye zabeera ateereddwako lwaki bamugya mu office singa abeera tamatidde na nkola eyitiddwamu asobola okwekubira enduulu mu kkooti era kkooti ewuliriza n'ekola okusalawo ku nsonga ze z'abaatutteyo.
Bannakibiina ekya National Unity Platform baguddewo yafeesi zaabwe Namalemba mu disitulikiti y'e Bugweri e Busoga mu kaweefube gwe baliko ow'okwenyweza nga beetegekera okulonda kwa 2026. Omuwandiisi w'ekibiina kya NUP mu disitulikiti y'e Bugweri Waiswa Kuzaina n'omukunzi Zirabamuzaale Paulo bagambye nti enteekateeka eno yakubasobozesa okwongera okukunga ab'ebibiina ebirala abakooye naddala babe NRM babeegatteko n'okunyigirizibwa gavumenti. Bisembatia nena Malemba ndi olwa leero no mukisa gwa mani funye office eri officially ya NUP. So wena wetaga kumanifa kuna NUP oliwaidemba okuida wano na Malemba mu office ndogerenga lijeswa Waiswa Kuzairu buli omwida ofiringe comfortable ofiringe free. Wazabu zibona bona mwide ekibina chaife tukitwale mu maiso. For God and my country. Nize Ziramzale Paulo, chairman wa mobilization Bugwe district NUP. Mkunga abana Bugweri mwena mwena ntuwa leo tuwe mkigula ofisi na Malemba etuwala busembera na Malemba mkubiliza aba kuruba nange aba Bugweri na aba ndi munsi yona. Mungeri yemu abakulembeze ba National Unity Platform mu kitundu ekyo basinzidde ku mukolo guno ne bakwasa abakyala ab'enjawulo bendera y'ekibiina nga bagenda okuvuganya n'ab'ebibiina ebirala mu kalulu k'abakyala akabindabinda. Bajjajja bannamukadde mu disitulikiti y'ebukomansimbi balaajanidde gavumenti ya kuno ebasembereza obujjanjabi naddala obw'endwadde ezisinga okutawaanya abakadde kubanga bakaluubirizibwa okufuna obujjanjabi. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior y'alina ebisingawo. Abakadde bano basinzidde mu kisaawe Bukomansimbi bwe babadde bafuna obujjanjabi obw'obwereere ng'obujjanjabi buno bwategekeddwa omubaka wa Bukomansimbi North Dr. Ndiwalana Christine Nandagire. Abakadde bagambye nti endwadde nga sukaali, pressure, amagulu, amagumba neyegu ebitawaanya abakadde bafuna obuzibu okufuna obujjanjabi anti amalwaliro gabali wala. Bano basabye gavumenti waakiri etegeke ensiisira nga zino bafune ku buweerero. Omubaka Dr. Ndiwalana Christine Nandagire yategeezezza nti endwadde omuli pressure ezaakwatanga nnyo abantu abakulu ate kaakati zirumbye n'abavubuka olw'embeera y'ebyenfuna. Ono ategeezezza nti wakutegeka ensiisira nga zino ajjanjabe abantu abasoba mu 10 be bajjanjabiddwa mu lunaku lumu lwokka. Ku lwasidi SFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebuufu Junior. Ekibiina ekiddukanya omupiira ku ssemazinga wa Afirika ekya CAF kikakasizza ensi 8 eziyiseemu okuzannya mu mpaka ezaakamalirizo ez'omupiira oguzannyirwa mu musenyu eza Africa Cup of Nations Beach Soccer ezigenda okubeera e Maputo Mozambique omwaka guno. Ensi zino kuliko Uganda, abategesi aba Mozambique, Senegal, Nigeria, Malawi, Madagascar, Morocco wamu ne Misiri. Mpaka za Africa Cup of Nations Beach Soccer zigenda kubeerawo okuvanga 21 okutuuka nga 3 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno. Uganda empaka zino egenda kuzeetabamu omulundi ogw'okubiri ogw'omuddiringanwa oluvannyuma lw'okuzeetabamu omwaka oguyise 2021 Senegal n'ekwata ekifo kyakuna. Uganda Sandy Cranes okukiika mu mpaka z'omwaka guno yamaze kuwandula mu Comoros ku mugate gwa goolo 9-5 nga Uganda yasooka n'erumba Comoros omwayo n'egikubirayo goolo zaali 5-2 ate wano mu Uganda n'egiwangulirawo goolo 4-3. Mpaka za Africa Cup of Nations Beach Soccer zigenda kukola nga akakungunta akokusunsulamu ensi era zigenda okukiikirira Afrika mu mpaka z'ensi yonna eza FIFA Beach Soccer World Cup ezinaabeerawo omwaka ogujja 2023. Mpaka za Africa Cup of Nations Beach Soccer zaatandika mu 2006 era Senegal yekyasinze okuwangula empaka zino emirundi emingi yakaziwangula emirundi 6 era nga be bawangula n'empaka ezaasembayo eza 2021 bo bennyini ze baategeka. Bannaffe amawulire agessaawo eno kanga malirize mu bufunze. Wabaddewo va wompitewo okumpi naye yafeesi eza minisitule eya ssemateeka eziriraanidde ddala ekizimbe ekya Paalamenti nnyina w'omubaka akiikirira Kawempe North kaakano omusibe Muhammad Ssegirinya wamu n'omukyala w'omusibe ono Muhammad Ssegirinya bwe balumbye ekifo ekyo nga baagala basinkane minisita omujja owa ssemateeka Nobert Mao bamusindire ennaku yaabwe nga bagamba maama agamba nti omwana we so nga n'omukyala agamba nti omwami we amaze ebbanga gwanvu ng'ali mu busibe ku misango gye balumiriza nti simitu.
abakulembeze ba district ezimu ezaguleta mukono omuli mukono buyikwe ne buvuma batudde basalire wamu amagezi ku nsonga y'ensala ezibaawula ezirudde nga zibaboolanya ne batuuka n'okukayaniranga emisolo egisoloozibwa mu bitundu nga buyikwe ne buvuma bagamba nti we basalaganira mu mazzi si walambike. Bannakibiina kya National Unity Platform baguddewo ya face yaabwe e Namalemba mu disitulikiti y'e Bugwe eri e Busoga mu kaweefube gwe baliko ow'okwenyweza nga beetegekera okulonda kwa 2026. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.